Good evening to everyone okusinziira buli omu gyali yenna atera mwasuze mutya musibye mutya n'akawungeza akalungi eri buli munnansa tugoberera ku mukutu gwa feguno ogwa TMC gano mazima wetusinziira okuba nti tuweereza eggwanga lyonna mu nkola y'ekinnamawulire. Nyongera okubategeeza nti tuli beetegefu okuweereza eggwanga lino naddala mu ebyo ebikontana n'ebinyigiriza bannansi. Tuli beetegefu okulwanirira eddembe ly'omuntu owa bulijjo era tuli beetegefu okukola amawulire mu nkola ey'obwesimbu kye tuyita independent mind nga tetulinaamu kwekubira kwonna oba kubaako gwe twebuuza yenna yadde okuttira ku muntu eriiso. Kubanze nabategeeza nti ndowooza omuntu yekka gwe nsobola okuttira ku liiso ye kojjange Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'abaana b'engoma be nsobola okuttira ku liiso. Ate era abamu not all of them. Naye katweyongereyo n'olwaleero. Nzize nga maliridde okunnyonnyola bino bye ngenda okwogera olwaleero in our special edition gye twateekawo okusinziira ku nteekateeka zaffe ze twakola eziraga nti buli lunaku olwa Monday tubeera ne Africa Special The Bang Bang tukuba buli wamu. Then olwokubiri tulina gye bayita TMC Investigates mu Africa Special. Tuba tutunuulira okunoonyereza okw'enjawulo kwe tuba tukoze ku nsonga ezimu mu ngeri y'ebwesimbu ate era ey'okwetengerera. Then olunaku olwokusatu tubeera ne gye bayita Deep Mind, olwokuna Sisimukove Kamasu, olwokutaano tubeera ne Face the Nation, olwomukaaga tubeera ne program emanyikiddwa nga Ensi Tebankadde. Then olwe Sunday tulinako program era emanyikiddwa nga Ensibuko Yaffe wamu n'amawulire ag'enjawulo agaliko ebyo ebimuku ebyo bye tuweereza wano ku TMC. Njagadde mbibategeeze mu butongole musobole okubanga mbimanyi. Bwe tweyongerayo olwaleero ku bye tugenda okuba nabyo nga sinnabyanjula, nkutegeeza nti bannaffe abamu Calnet Global Services abasinziira Deira mu Dubai. In fact not even Deira, abasinziira mu Dubai ku Sheikh Ziyad bagamba nti gwe munansi ayagala emirimu genda awo bakwasaganye era bakufunira emirimu gyonna egya buli kikaba girina. Ayagala okukola obwayaaya okuyambako okuweereza okw'enjawulo kwonna nga ku nkomerero ya byonna ofuna ekigulira amagala eddiba. Calnet Global Center, Calnet Global Services is one stop center w'osobola okugenda n'ofuna ekyo kye weetaaga. Bwe twegattako bannaffe aba Three Ways Property Consultants abakutegeeza nti mu Uganda beboka abasobola okunoonyeza ettaka eritali nkonkaayana era basobola okumanyisa empenda oba ensalo z'ettaka lyo we ziyita nga bakugamba nti kye tuliko kye kisaanidde okuba nga tugenda maaso n'okubeera nti buli munnansi naawe osobola okufuna oba okufuuka landiroodi. Era nga mu kaweefube ono bagamba nti buli muntu anaagula ettaka lyabwe oba anaagula ppoloti okuva mu Three Ways Property Consultants bagenda kuwa obusawo bwa sementi butaano cash down ogende wali otandikirewo oyiwe omusingi n'enju etandikirewo okutambula. Bw'oyagala okuba pulaani y'ennyumba bakusaliddeko ebitundu 5 ku 10 ate naawe ayagala okumanya ettaka lyo we liyita empenda zaalyo bakutoleddeko ebitundu 5 ku buli 10. Weeyuna abakulu abo Mwami Tamale George William Jali asobola okukwasizaako katuwolekere olwaleero. In our special edition gye tutandise naye olunaku lwaleero tuzzeeyo mu butale bwa Kampala. Oluvannyuma lw'okulaba ng'abantu battiŋŋana bannansi olw'obutale buno ssaako n'ebintu ebirala ebyetoolerwa ku mirimu egitambulira mu kibuga Kampala nkakati ekiwende ekiriwo kye ky'okulaba nti boda boda ne taxi zirina okufuluma ekibuga Kampala basobole okuleeta bbaasi zibeere nga zikola. Bino nno twabibannyonnyola it was another special edition gye twali tukola nga tetunnaba kwetereeza bulungi nga bwe mutulaba wano. Ne mbategeeza nti waliwo ekiwende eky'okwagala okutwala ettaka ly'abantu naddala ggala gye baagala zikendeeza mu kibuga mbu buli muluka yabwiziti buli muluka na buli ggombolola mubeeremu ggala gyemwemu ng'abantu bonna bagenda ne bakolera muli. Then ne batugamba nti ne lufula zino ez'ennyama baagala zifulumya mu kibuga Kampala zibeere nga ziri ku njegoyego z'ekibuga Kampala nga mu Kampala baleeta nnyama ewedde giteeka mu mabbucha so si kubeera mu lufula. Ne nkugamba era nti baagala kutwala taxi ne boda zifulume Kampala basi ziyingire ne train gye balowooza mbu erijja wano nayo bagiteekeko. Kakati nno kuno kwe kuli n'ekiwende eky'okutwala obutale buno. Bwe nkuzzaako emabega ku ebyo bye nasooka okulaga mu kusooka nagamba nti waaliwo akakundi akaali kamanyiddwa nga Thara akaali kaagala okutwala obutale buno. Era nga Thara eno baali bagireesi yali wansi w'omukulembeze w'omukyala w'omukulembeze nga amagezi agaalimu amakulu ennyoge g'okulaba nti baagala okuwa abakyala mbu amaanyi nkozesezza ekigambo ekyo imbu amaanyi ag'enjawulo
baberenga bebalina obukulembeze bw'ekibuga era otunuulira wonna kakati gye bali mu kulwana. Bafulontinzeeyo bakazi. Bw'otunuulira mu Kakowino waliwo Susan. Gende Nakasero waliwo Farida Kimuli. Gende Wakiseka nawo waliwo mukazi. Gende Wandegeya nawo waliwo mukazi. Nga baagala okuwa abakyala bano amaanyi ag'enjawulo nti basobole okukola kaweefube. Batwali tugenda mu kalulu ow'okunoonyeza pulezidenti akalulu. Oluvannyuma lw'okumutegeeza nti abakulu bano ababadde bakulembera obutale buno abamu mbu bakkiririza mu bibiina ebivuganya gavumenti eriko. Omukulembeze w'eggwanga naye n'agula ekirowoozo kino bulungi nnyo era baamusisinkanye abakyala bano ab'enjawulo n'ebifaananyi ebimu byalabikako era na kakati bakyamusisinkana. N'ensimbi ez'enjawulo zitooleddwa era ziyisiddwa weewaawo kuliko abaagala okuzibbira mu kkubo. Obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi buteereddwawo okugula obutale buno babuggye ku bantu ba ssekinnoomu. Ng'ate mu kusooka pulezidenti kye yali kye yayogera mu mwaka gwa 12 eyo 8-9-10 awo 11 nga tugenda mu kalulu. N'ategeeza nti bannakigwanyiza abaali baagala okutwala obutale bw'abantu buno babubalemese ng'omwali basajja mwalaba Kano Mugenyi n'abalala abalinga abo nga babagamba nti obutale buno babuleke abantu ba ssekinnoomu babwekulaakulanyize basobole okubeera nga be baweebwa omukisa ogwo ogusooka. Abasajja baasonda ssente ez'okuzimba obutale buno era obutale obw'enjawulo bubadde buzimbiddwa nga bw'olaba akeewandegeya weewaawo mu kkoma okwako ate tekaddira mu mikono gy'abantu kadda kali mu mikono gy'abantu balala. Bwe tugattako akeewakiseka ako nako kaafuuka naganaaga olw'okuba nti opposition yakakozesanga nnyo okusinziira awo mu kwekalakaasa kwabwe ku baali baagala okubeeranga mu kibuga Kampala. Kakati ngiraba nzijukira baali bataddewo n'erinnya nga wayitibwa Bengazi. Essaawa ya leero buli abakulembeze abaalimu mu katale ako baabakuula dda amannyo ne babaggyawo. Kakati bataddewo bantu balala. Bwe tudda ku Owino era nayo kye kimu kakati kye bakoze. Bwe tugende Nakasero era kye kimu kye bakoze. Kakati nno nga bamaze otegeeza omukulembeze nti abasajja bano bajja kukozesebwa okulonda nga kuwedde mbu abantu bagenda kukozesa nnyo obutale buno okwekalakaasangamu n'okugaana emmere okugenda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mbu abantu basse enjala. Pulezidenti ne basalawo ne bagamba nti bakwase abantu bano obuyinza basobole okuba nga bajjawo kiri kye babadde balowooza. Kakano nno eyo si y'ensonga enkulu olwaleero. Ekimu ku bikulu ebiri emabega wa kino twagala tutunuulidde entalo zino ezisentalingiddwa ku butale buno ku bantu ba ssekinnoomu ebigendererwa byazo biri ki kubanga abantu bangi bazze balwana. Oli ne tumulaba ng'alwanira ekintu naye ng'ate mu nkomerero yaakyo kiddala kye kivaamu. Tulabyeko wano ku batakisi kakati be bawadde ensala essala okufuluma ekibuga. Baatandika ne Utoda wuyo ddake balwanyisizza egiggyeewo mu ddaka ate muvudde mu kotida ate mu kotida simanyi KCCA ogenda okukakana ng'abatakisi bennyini abaalwanira omulimu gwabwe okwagala okugweddiza mu ssaawa ya leero si be bagulina. Kubanga Mayambala ne banne bwe baali nga bakyakkaanya bassematimba okulwanira okufulumya Utoda mu Kampala baakirwanira nga bakyagala okukyeddiza KCCA n'ekibanyakulirako mu kkubo olw'ensimbi ennyingi ezaalimu era okugenda okukakana. Essaawa ya leero Bamayambala si be bali mu kuddukanya omulimu gwa park gwa taxi baazi batwalako dda. Tetumanyina ne kakati ani mu avunaanyizibwa ku taxi. Bwe tuva eyo waliwo olutalo luli wakati w'abamu ku bakulembeza babadde bakulembera obutale buno nga balumiriza bannabyabufuzi ababadde balya mu butale buno ssente nga kati ku ssaawa ya leero olw'okuba tebakyalina busobozi bwakubawa ssente ezo ze baali babateerawo omutemwa babagamba nti balina okufuluma obutale. Era ng'abamu ku be basonzeemu amannya bwe mbakubidde ku ssimu okubeebuuzaako bantegeezezza nti bagenda kumpa waabira bansibe. Ngenda bireeta nga bwe biri byonna. I don't care, nze nagamba bwe mba nnyimiridde ku mazima nga ekyo kyendabye nga kyenjogera. Sifuddeeyo kyonna kye banankola. As long as nti omuntu wa wansi yagenda okufunamu ku nkomerero ya byonna ebisigadde sifuddeeyo. Katugende n'ekitundu ekyokubiri tukiwulirize. Nga mmaze okufuna okwemulugunya okw'abantu bano ab'enjawulo nasobodde okutuukirirako kwabo abamu ku babadde bakulembera obutale buno buno bubiri okuli aka Nakasero n'Akowino kubanga kati endooliita ez'amaanyi we ziri okulwana okw'amaanyi we kusinza okuyimirira ennyo
n'ebintu ebirala bifaananako bwe bityo. Abamu kubabadde bakulembera obutale buno bategeeza nti naddala katutandike n'owino oba katutandike ne Nakasero. Nakasero Market omwabadde obukulembeze obwaba Bismarck. Bismarck agamba nti bakulidde mu katale kano era yakayingiramu nga wa myaka 15. Bw'oba oyogera ku Nakasero Market, ebintu ebigyetoolodde oba n'ebigikwatako ndi wakati mu byo nti nyinza okubanga ebintu ebisinga mbimanyi, sisuubira nti waliyo kisimanyi. Kubanga olugendo lwe tutambudde okusobola okutuuka okuba nti twagula ettaka eryo ku ludda akatale k'e Nakasero, ndubaddemu okuva lwe lwatandika mpaka olwaleero, kuba akatale nkaluddemu natandika okakoleramu nga ndi mwana muto mu mwaka gwa 1999 nali nkyasoma, nga nzija awo ne nkola ne tunda obuveera nga tuli awo ng'abaana mpaka lwe twatuuka ekiseera ntandika okubeera mu bukulembeze. Kyo ekintu kye njogerako nkimanyi, era omukyala ayogerwako Farida Kimulyajja mu katale nga wendi. Era ng'abamu ku bo nga bwe nkutegeezezza nti ekimu ku bigendererwa ebyali ebyokuleeta obutale buno okutwalibwa kakati gavumenti nga bwe bwagala obutwala, waliwo ebibiina eby'abakyala ebyali byegattira mu kiwenda ekyali kituumiddwa Thara. Era ng'ekiwenda kino kyali kyatandikibwawo mukyala w'omukulembeze w'eggwanga. Obutuufu bw'ensonga zino katubutunuulire bulungi nga temuliimu kyekubiira. Buli muntu n'ekigendererwa kye kyalina mu katale kano oba kyayagala mu katale kano. Abakulu bano abathara baali bamaze okutegeeza kuba twali tugenda mu kalulu nga bafoominzewo ebibiina bino okulaga nti bayagala abakyala ab'enjawulo bayingire mu butale buno oba abakolera mu butale buno baweebwe amaanyi ag'enkizo okusobola okukolera mu butale buno oba n'okutwala obukulembeze bw'obutale buno mu kiwenda eky'okusobola okunoonyeza omukulembeze w'eggwanga obululu kuba twali tugenda mu kulonda. Era amangu n'embira amaanyi ag'enjawulo gaateekebwawo, abakyala bano ab'enjawulo baatwalibwa ne basisinkana omukulembeze w'eggwanga ng'omuli Susan Kusaba, Farida oba Sara ya Farida Kimuli owa Nakasero, Kusaba ye wa Owino. Then kuliko n'abakyala abalala nga kakati okuliko oyo gwebaagala okwasa akatale akewa Kiseka. Naye ziro yaffe tugiteeke ku butale buno bubiri okuli aka Nakasero n'ak'Owino, kubanga kakati endoliita ez'amaanyi we ziri, okulwana okw'amaanyi we kusinza okuyimirira ennyo n'ebintu ebirala ebifaananako bwe bityo. Bwe twasooka nga basajja balaba yaakava mu katale baateekawo kampuni baali bagiyita Umot, yali yaabwenga bo abaliwo bonna balukwago abo b'opposition nga gye baagala okuwa akatale. Kakati nze ngamba sikyayagala kukabeeramu, nenninya n'enyonyi ne neegendeyako eranda ngawo waayo abasajja kamba vire nga gye bateeka ebyobufuzi mu kintu sijja kubasobola. Kakati bwe nagenda nebankubira essimu balukwago bennyini nebangamba kakati komawo ekintu abakulu aba movement bayinza kukkiriza nga toliimu, ne mbagamba kati abakulu ba movement be badde baguza akatale basajja balaba kakati ate ku ssaawa y'emu tebakkiriza nga toliimu naye Farida n'enkomawo ne mbagamba sijja kwedinga naye mweyo kampuni olw'okuba teyalina mutemwa gwe erina kuba mu sekanso ate nga sekanso yeyola ebisaaniiko yekola services zonna tegamba nga kujja y'okusolola sente ezejjamu zebejjemu neetwala mu sekanso kakati ne basalawo obukadde obusatu bwe tutuuka okuba nga management bagiwadde sirowa nga eyagula akatale kati era ebasigala nga bajeemera ku sente ezo nga olwo balukwago bwe baziremeddeko nga bazeetaaga kakati ne tukola embalirira eraga sente zinaatwalanga ebisaaniiko bwe zinaasasulanga abakozi zinaatwalanga byonna twagenda okulaba nga ekisoboka okuvaayo miliyoni kati abavubuka abe ne bagibawanga naye ate ne bagiryanga ne balimba ti tebabawadde wadde ekikumi nga bagiwa baliwo olwo abavubuka abe bababeera mu ofiisi ye bakibedi naye ngaolwo nelukwaga abimanyiko mwennyini abimanyi ffe bwe twamaze okwerwanirira ffe ng'abawandikira pulezidenti pulezidenti n'akola directive eyo nga bwe mwagira right now ate lukwaga alwanyisa ffe tuveewo ye ataaleete baayagala badde ludda wa for all that long. Tusobola kutandika kuddira bintu byammwe ebipaso mubaawo bye mwagala lukwaga aye tekirina walala we kiva lukwaga yafunaga millions 3 okuva muwe ne batuuka ekiseera nga tebakyasolooza esinde. He could not meet that commitment. But we was in the football camp. Oh, you did you? But we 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 did you
Nee kati bintu bintu badi bintu kusoloza kasi mje tu somo la kuzimuwa. Ndi muma banje na bugabe bintu banje. Bagi ndu kujutu wa bagi na bugabe bintu banje roza nibi ni ingata. Lord Mayor, nkula msiza sebo. Ayogera ne Dean Lugo wa Saba. Kakati kubide kwebuzako waliwo store jemba dendi mukugoberera kubiri wanseyo mbutali. Nensanga yo okwe mulugunyo okumu namugamu ku maloboozi agabadde gayitingana nga gapininga erinnya lyo. Nga nja kusooka munoonyeeko funyeko ku mwami Kayongo Nkajja Suzani ne bana ab'e Nakasero waggulu. Nga baga nti ofiisi yo yebalemesezza okukola emirimu oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya ku ndagaano ze mwali mwakola. Wanji? Kuwandika kasasi ogwo wandika. Nakuba nkoledde sente nange n'abaana. Ate ntya mukama wange? Mwami Kayongo Nkajja omumanyi? Ndi mukaguli. Wanji? Ndi mukaguli. Nedda, nkunyonyola bunyonyozi. Oyinza okulowooza nti nige mpaka yomaze mukundi oyinza okulowooza simanyi Kayongo, osooka ombuuze bw'otyo. Y'omu ku byamulugunya ssebo. Eye, oli mupange. Si bupange. Lord Mayor, you know amawulire we gabeera. If... Please, please, nkitinga with the cuts. Ssebo, tuli mukuuti nti tamugema kubuuza. Kayongo mumanyi? Siri mukuuti. Kuliwa tembo okuwandika kasasiro ogwo obuwandiika nzije kukuwanira. Kale sebo. I don't care, nzi nagamba bwemba nyimiridde ku mazima nga ekyo kyenda bye nga kyenjogera. Sifuddeyo kyonna kye banankola. As long as nti omuntu wa wansi yagenda okufunamu ku nkomerero ya byonna ebisigadde sifuddeyo. Katugende n'ekitundu ekyokubiri tukiwulirize. N'ebimu ku bino twabibalagako ddala mu mboozi ezaasooka. Naye ekinyusa ekiriwo wakati kye kino. Bagamba nti abakulembeze mu KCCA era ng'erinnya lye baanokoddeyo lye lya Lord Mayor Asirukwago. Nga bategeeza nti ku buyinza bwabwe bwe babaddemu nga bakulembera akatale kano, babaddeko omutemwa gwa ssente ogutwalibwa mu ofiisi ya Lord Mayor. Ng'era bwe mugenda owulira abasajja bano bwe boogera, bino si bigambo byaffe, weewaawo bwe twebuuzizza ku Lord Mayor Asirukwago, atukaayuukidde mu ngeri ey'okutiisatiisa n'okuvvoola, naye tujja kitwalirayo nga bw'akikoze. Abasajja baga nti babadde nga batwala ensimbi buli wiiki akakadde kalamba mu ofiisi ye. Era ne bano okujja kwabwe abalimu ku budde buno mukyala Kimuli bwe twabadde twogera naye n'atutegeeza era ensonga y'emu nti mu kusooka okujja okuwamba obutale buno babadde balina Lukwago y'abadde abawa sapooti. Ate ku ssaawa esembayo nga bamaze okuyingira mu katale bafulumiza abakadde ababaddemu ate nti yatandise okubalwana. Bino era nabyo bigambo bye mugenda biwulira. Fogwaffe tugukoze nga gwa mawulire kubanga tewali nsonga lwaki omukozi akolera mu katale oba omunaku akolera mu katale kano ye abonaabona ku lw'abantu ba ssekinnoomu abalina ebyabwe bye bafuna mu butale buno. Eitha Lukwago oba Suzani oba Kimuli oba ani oba ani bonna abafuna mu butale buno bo balina ebyabo bye bafuna. Naye nga temunnaba kuteekawo ntalo zammwe zino musooke mutunuulire omuntu wa wansi kubanga yagenda okufiirwa kye kisooka kya byonna. Yafiirwa olw'entalo zammwe. Gavumenti esobola okukozesa olukujjukujju luno olw'okugamba nti abantu bali mu kulwanira mu butale bakola batya kakati katubutwale nga bwe baatwala takisi. Kubanga naze entalo zali wakati wa Utoda, Daka ne Kotida. Yaba mayambala, bano omugenzi yali mugenzi Katongole, Sako ne Basematimba kati besitamanyi waje bali. Naye mu kulwana olutalo olungi ennyo, era nabo baaluddusa nga balutwala mu ofiisi yaani, ya Road Mayor, Sako n'ofiisi ye yali ebiseera ebyo. Jennifer Musisi yalina nkulu wa Kampala. Nga ekibalwanya bonna zaali ssente zino ezaali ziri wakati w'abasajja bano ze baali bakolekitinga mu takisi. Era byagenda okuwunzika nga takisi kesi sezitutte mbu ate yebeesolooza emitwalo 12 ate eno bwe bakuba abantu bwe bakola batya paka okutuuka ssente lwe zaayimirizibwa. Kati obudde bwa leero omuvuyo oguli mu mulimu gwa takisi zizo ziteekebwateekebwa kufulumizibwa mu kibuga. Era ne mu butale buno bwe bateegendereze era nabyo bigenda kuba bwe bityo. Fine, there are certain politicians who try to portray an image of showing the public nti balwanirira omuntu wa wansi naye ng'ate era nabo baba banoonya byabwe
kubate lia alumiri wanga talina chigende lirua. Tari kakatimba kari uu, abantu muna baba goba ganya, bara gawa. Kuli ndo waluwa lukono kwa gano kunda mungo cha katari kami chitufu. Tietu chachiri yo, banuwa njini, bafereba njini nkugambi, bafereba yi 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 vigambi vitisa tisa abantu. Ngani akocha, kalikari muna ama jenga kasura munga kakuma. Tuzi tuka kuma ngate kalimu wade wa majeno umu. Ngate bakocha anga. Ababi Uganda ebonyi ebonyi na ababi ababe gwanga linonga ababi ladala chimacho macho misana tuku. Kuna mtu wa kocha katale nga sinzira wa. Suzani kwa gandu. Oyo yemu biyo mkulu. Kali ababi ababa kocha abakute. Andi agenda kudira abantu abasiba kama tugemuzo kubali isengo. Omulembe gwa Suzani gwakomeza awe enkole yabirawo kuidi amini. Eyo kujweteka statement enkyamu nujiteka ku muntu. Kadwana atera gama ndi waliwo nayaga kutta president ngasinzira mu wino. Ojja kuli abalala ngabaga bagala kutta gundi omunene. Kati bagenega babatenga ke bisango. Ene nsonga tujetegereze bulungi. Teri yalumirirwa nga talina kigendererwa. Bana abapya abaleteddwa okuwamba abakadde era abagenda maaso n'okuba abantu saako n'okuba w'amaanyi ag'enjawulo baba wadde emmundu baba wadde buli kimu kyonna imagine emmundu yeetaagisa ki mu katale ku bantu abali mu kukeera okujja okunoonya ensimbi zaabwe mu bunaku bwabwe bwe balimu mukyala Suzan owa wino emabega kaawe era nga bakamala okumulonda waliwo saako y'abantu gye baali bakuŋŋaanyizaamu ssente zaabwe ne bagenda ne bakwata n'abasajja abaali bagikunga abagikulira bonna ne babasiba tebali ku management ya katale wabula sako y'abantu bakunganya nsimbi zaabwe naye nayo bajagala basobola ba controllinga bulungi kakano bizimakanga bamaze okwogera ebyo byebayogedde nti babadde bakwata sente akakadde kamu buli wiki ne bakatwala mu ofisi ya Lord Mayor mukyala kimuli naye era agamba Ntiyateka kati kusawa zino lulimu kusoka tubade tukwatagana bulungi n'ofisi ya Lord Mayor. Kati ato olwaleero atata ndiso tukuba na yaya gala tufulume. Kati nga nabo beebuuza ani mutufu gobeetaaga mu Kampala obani yaino kulembera obutale buno. Ebya sente ezisasuddwa obuwumbi n'obuwumbi baliyirira bano baliyirira bali. Webiri. Naye kye twetaaga kakati okusoka okusootinga out oba okutunuulira ennyo tutegeke essira. Lwaki bano bakubagana? Echa sente kisoke kidde wabali government zeri mu kusasula n'abasubuzi ze babaddiza bani abafunye zaabwe ekyo tukise wabali okulwanagana kwabano kuliko interest yani Irani ayagala okusigala nga aganyuddwamu wano fine government eina emivuyo gyayo gyekola naye ate gye tukoma okugitunuulira ennyo nti gye tusunuliza emizinga gyonna oba gye tutunuulidde mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka buba buliwo Ate eriyo ne bano abayimirira eni bali ne baliira mu nzikiza ng'ensi tebalaba. Kubanga singa situtte essimu eno gikubira Erias Lukwago nga byanzizeemu by'engendo bawa muwulirize. Lord Mayor nkulamusiza ssebo. Ayogera ne Dean Lugowa Saba. Kakati kubidde kwebuuzaako waliwo sitole gye mbadde ndi mu kugoberera kubiri wansi eyo mu butale. N'ensangayo okw'okwemulugunya okumu n'amugamu ku maloboozi agabadde gayitingana. Nga gapini ingiri nyariyo. Nga anja kusoka mwono nyeko. Funyeko kumamika yongo mkajia Suzani. Nibana abena kasiro wagulu. Nga baga anti ofisio. Yevale mesezo kore milimu. Oluvanyu maro kufuno utakanya. Kondaga anuze mwari mwakora. Kuhandika kasati mzenawa. Wanji? Kuhandika kasati mkuhandika. Na kuko mkule desente na mzenawa hama. Atente ya mkama wagi. Tente ya mchite kwa kumu. Nga mwamika yongo mkajia mmanji. Ndi mkakuli. Wanji? Nedda nkunyonyola bunyonyozi. Oyinza okulowooza nti nige baba y'omaze mu kundi ekyokulowooza tekimanyika yongo osooka mbuuze bw'otyo. Y'omu ku byamulugunya ssebo. Oli mupange. Si bupange. Lord Mayor, you know amawulire we gabera. If. Please, tinga with the cat. Sebu tuli mu kuti titamuke bakubuuza. Kayongo mumanyi. Siri mu kuti. Kuli wadde mu kuwandika kasasiro ogwo bw'owandiika zijja kuwaanira. Kale ssebo. Nandigambye nti bamuwaayiriza. Because I have no any personal vendetta with this gentleman, the Lord Mayor of Kampala. No. I think if we tuba to zeyo mabega ku checking our records, I'm one of the most and most chesiro wazanti ya inzano chisa angulao.
abamu ku baana b'amawulire abaasinga okavalinga Lukwago okuva ng'akyali MP wa Kampala atuuse ku bwa Lord Mayor wonna waali awo ne we bamugobedde mu ofiisi. To the extent nti n'olunaku nze lwe twasembayo okwawukana ne Lukwago mu ndowooza lwe lunaku lwe yatuyita ewakaawe, ndowooza ne kino kankiwulira abantu, lwe lunaku lwe yatuyita ewakaawe n'atuula mu nju ne batukubira wabweru nga tuli awo tumulinze afulume naye nga ali mu nju. Era okugenda okukkakkana bwe twagenda ne tunnyonnyola bakama baffe ku TV gye twali tukola, ebiseera bye nali nkyakola ne TV eyo, nebagamba nti naye nze siddayo ku likodi kugenda kuntuma eno wa Lukwago kubanga tugenda ne tumala olunaku lulamba tutudde awo tulinda atugambye agenda kugenda ku KCC kumuddiza ofiisi ye, naye banne bwe batajja kumuyambako muwerekera tasobola kuva waka. Kasana yogera amazima ago Lukwago yanyigirira yankyawa. Yanyigirira yankyawa up to now. Kakati olwaleero nzize mirundi mingi gye nsanga stories. Kwanze, my job is to report what is happening in the country. Ne wenna tuuka emivuyo mingi waliwera ne story ndoluba yali ya asidi gye yali awolerezaako omukyala omu nga bayokeza omwami bamuyita Abdu Bule gwe baali bookeza asidi nga bakontana ne yali Deogracias Kijambu. Era we namubuuza ow'ekitiibwa Lukwago namukubira essimu nanziramu biyanziramu era ne nteeka y'amawulire nga bwe gaali. Reaction ye saagimanyi, obeera yayongera okunnyiigira mukama yamanyi. Naye kino ekyolwaleero nga bwe mukiwulidde sirina lutalo lwonna na Lukwago. Bw'aba agenda mu kkooti mukkiriza agende, sijja mugaana. Nze ndipootinze byange bye mpulidde ku ground. Siinaamu kye nnyongedde mu kyange, byonna mbibawadde nga bwe biri. Katweyongereyo n'ekitundu ekyokusatu kikomawo. Africa Special tuchaliwo. The Special Report. TMC. Every second of every minute and every minute of every hour, new things happen, and that's news. Be my reporter. Wanokutia msigano mazima. Tufuna mawulire okuva gy'oli omulabi wa fomulunji. Be my reporter. Ngosinzira yonna gy'oli otutuusaako amawulire agaba gagudde mu kitundu mw'owangaalira. Tetusosola ne bw'oba ng'oli mitala w'amayanja. From the four corners of the world, be my reporter via our WhatsApp number 0702-632604. Be my reporter. TMC. Webali kuba nti otugoberera bulungi nnyo mu kitundu kyaffe kino ekyokusatu ekya Africa Special, era nga nkukubiriza nti munnange gwe yakatwegattako agula obutuuze oba obusenze ku kibanja kyaffe kino ekya TMC gano mazima ng'okola mu nkola eya subscribing osobole okutwegattako obulungi ennyo, oseeko n'akadekali akakuwa notification nti nno kwetuli. Abingi bye tuweereza wano mu ggwanga naddala ebyo ebyobufuzi, ebyenkulaakulana, ebyobulamu, kabibe bya ddiini n'ensonga zonna ezinyiga omuntu wa wansi, as long as it is about to change our country mu ngeri ey'obwesimbu etali mu kwetiririra, tujja kuba nga tubiripootingangako. Era nga tukitegeeza nti gw'alina amawulire ag'enjawulo yongera okutweyuna ku mukutu gwaffe guno n'okutuweereza ebirowoozo byo ku namba yaffe y'essimu eya noti musanvu noti bbiri kaga musatu abiri mukaaga noti nnya. It's our official line kw'obooteeka obuvunaanyizibwa bwonna oba amawulire gonna g'oyagala tukwateko oba tunoonyerezeeko, tujja kuba nga tugagoberera. Katweyongereyo n'ekitundu kino ekyokusatu bulungi nnyo, ngera nkugamba nti Nalongo omuyunzi w'amagumba asangibwa eggaba ku maaso ga poliisi awo, ali bulungi nnyo akutegeeza nti gwe yeetaaga okuyunga oba ng'olina obuvune ku magumba go, olina obulemu obukutuuseeko, asobola okukolako obulungi ennyo ne bakuyunga mu ngeri y'ekikugu. Nodde ngulu kyokka ng'ate era ne bannaffe aba Blue Hidden Concept bakugamba nti gwe munnange ayagala okuteekerateekera ebiwandiiko by'ettaka lyo oba eby'obusenze bw'ettaka lyo
nayagala okugula oba okutunda osobola okubeeyuna ssaako n'okuteekerateekera emmaali yo ebeere nga etambulira mu kkubo ettuufu owone enkaayana eziyinza okugyawo ng'ovuddewo n'enkaayana ezisobola okubaawo ng'okyaliwo naye abantu bo ne basobola ate okwonoona ebyo by'olafubanidde okumala ebbanga eddene. Nga tweyongerayo n'ekitundu kino, oli abadde Bismarck gwe mulabi y'abadde ayogera ebintu by'abadde ayogera. Kati katufuna ate n'omulala, Kayongo Nkajja, ono y'omu ku baludde nga bakulembera obutale naddala akatale kano akasente bali ku ddembe oba owino. Wakati mu kumaliriza okumanya okwemulugunya kwe yabadde alina ne Susan Kusaba, ate yazizza obwanga nga mubuuzizza nti mbadde we mbadde ne mpulira okwemulugunya kuno. Is it the same to you? Ku byogerwa ku KCCA bwe nabimunyonnyodde era nga bwe mugenda okuwulira emboozi egenda kusigala nga bw'ebadde, saagala kutoolamu yadde ekigambo. Bigambo bya Kayongo Nkajja y'abyeyogerera. Oba balina olutalo lwabwe wakati waabwe ne Lukwago, fesi tubimanyi, nze nkola gwange gwa mawulire. Era bwe namaze okuwuliriza bino byonna, nkubidde ow'ekitiibwa Erias Lukwago Ssaalongo. Ekitiibwa ekyo nkimuwa kubanga nange ndi Ssaalongo. Tampadde na mukisa kumunnyonnyola kikiriwo. Oba abadde alina obusungu bwe simanyi. Naye reaction ye gyanzizeemu yeeno era ngitaddeko. Wakati n'okuntiisatiisa oba okundabula nga bw'agenda okuntwala mu kkooti bwe ŋŋenda okumukolera sente nnyingi ennyo. Azirongaze nti simulumise kigambo kyonna nga bwe babyogedde bwe mbimuteereddewo, ate era naye byayogedde era bye bino. Enkaayana ze tulaba ennyingi ennyo mu bukulembeze bw'ekibuga Kampala, mu by'obufuzi bya Kampala, ssaako n'okunyigiriza okuwunzika nga kunyigiriza. Kubanga njagala okutegeeza, mbaddewo ntandise okukola amawulire mu mwaka gwa 2007 up to now. I'm in this game. Teriiyo mwana ayinza kubanga ansinze okukavalinga okwekalakaasa kwa Kampala. Teriiyo muntu ayinza kubanga ansinze okukavalinga enkaayana n'entale zibadde mu kibuga Kampala, masomero, butale n'ebifo by'abantu mwe bakolera ebyenjawulo. Era nga n'ekinyinza okusembayo okumanya, bwe nkulaga ku bimu ku bifo Lukwago byazaalwanira n'ebyasobodde okuwangula n'ebyatasobodde kuwangula nga mbadde mabega wa kamera. Twalwana naye olutalo lwa Meat Packers lufula, kati gye baagobamu abantu abo nga tugisuuza basajja balaba. Naliwo kataba tukube n'amasasi ekiro ku mulembe gw'aba Abe Mugumbi abo n'omugenzi Kaweesi ng'ali mu ye KMP wa Kampala. Twalwana naye olutalo lwa Nakasereno ogisuuza basajja balaba. Twalwana naye olutalo olw'okusuuza Kanomugenyi akatale ka Kiseka. Mbaddewo mu kukavalinga olutalo olw'okutaasa senti bali ku ddembe eyo. Era mbaddewo mu lutalo olwali wakati mu kutwala paaka yadi bazimbewo kakati mu ekizimbe kya Hamu. Mbaddewo nga bakwanira ekifo kiri kakati awali akatale ka Usafi nga bagobawo abasajja ba biroole. Sijja na kwogera biki byali mabega awo kuba bwe nnaabyogera ensi eyinza n'okuwuniikirira. Ekyo kankireke. Nabakyaba alya ssente bajje batwale ekifo ekyo nga Moses abadde beirifu wa Kampala wano omusajja oyo omunene nnyo y'omu ku baatwalayo n'ensimbi eze ne ziweebwayo ne bajja bamenya akatale bulungi nnyo nawa gye baatwala ssente bwe tunaaba tukomawo tujja bireeta. This is investigative TMC. Tujja kuleeta ebisinga ku ebyo. Katusoke tumalirize emboozi eno tulabe ki ekiddako. Yaleero egenda kuba mpanvuko naye nsaba tugiwa amatu kubanga twetaaga okumanya bwe tuba tulwanyisa nkola ya butamanya bannansi ffe abali wansi ffe tukyasinze obutamanya nsonga zino bwe zitambula. Bwe tulowooza nti tutambula nabo oluusi ate tebatambula naffe. Nga nsembayo n'ekitundu kino ngenda kuba wakalowoozo kano. Mu mwaka gwa 1997 eyali ssaabamyuka wa pulezidenti
oba vice president mu gwange lya Zambia bali bamuyita Simon Mwasa yawandika ebigambo bino wammanga nga agamba Africa batuwadde independence zaffe mu mawanga agenjawulo naye singa tunaalemererwa okumanaginga obulungi obwetaaze bwaffe bwe batuwadde quote this one singa tunaalemererwa okukwasaganya obulungi oba okumanaginga oba okwefuga obulungi mu kwefuga kuno kwe batuwadde abagamba nti batuwadde obwetwaze bwaffe bali katebe batudde batulindiridde era essaawa yonna bandikomawo okubunona nga bagidde mu kiti ekyaba investor. I don't think that nti ebigambo ebyo bye yayogera olwaleero si bye biriwo emyaka giyise naye we twogerera nyinza okugamba nti oluvannyuma lw'emyaka 5 mweji wane waffe mu Uganda nja kutegeeza nti ba investor baakomawo dda era ne bakireyiminga obukulembeze bwaffe ba investor wano bakola kinene nnyo batta n'abantu basiba n'abantu bagoba n'abantu ku ttaka lyabwe mwebuzeko kwa bidi alamu n'abalala abalingaabo ono we tusabira abakulembeze baffe nti if at all you think that investors be basingo omugaso omunene nnyo olw'ensimbi zaabwe zibaleese tubasaba tuba baweeredde bwereere ba investor mubatwale gye mwagala obatwala ensi yaffe mugirekere bannansi bagyeyagaliremu kibi okuleka ab'ebweru balye ng'ab'omu nju bafa njala ke kalowoozo kangaako olwaleero Zedden Luba wa Sava mbagala nnyo era mbasaba nti mweyongere okutugoberera bwepo n'ekyokubiri nsaba kino kyansabiddwa management yaffe waliwo omukyala gwe twalaga juzi nga mukadde waawo mu Nanfuka zone mu Lubaga South enju eyagala kubakuba eyingiddemu amataba n'ebirala ebiringa ebyo era ng'eriyo bannaffe abamu abeewaddeyo okudduukirira abantu bano nsaba nga ngattako eddoboozi lyange mu bwetoowaze obw'ekika ekya waggulu manyi buli muntu ali mu bulumi waali naye tuyambe amabujje gano n'abakadde bano ababiri abatakyasobola kukola kisinga ku ekyo waliwo omwami omu mukwano gwaffe mugoberezi waffe wa Lulango abawaddeyo ensawo 3 ez'amanda naye bwe weebuuza mbagenda gatundira wa era bagenda gateeka wa nandisabye abasobola okukola ekisoboka kyonna bwe tuba tetusobola kubazimbira wali kayumba we wali waakiri tubeeko we tubapangisirizaayo akayumba akasobola okubakwatiriraku nga bwe bafuna obudde obuzimba wali basobole otunda amanda gano gavemu ekyokulya oba n'ekinaasasula ng'enju eyo we bali mbasaba mwenna abasobola okudduukirira abantu bano mubayambe. Every second of every minute and every minute of every hour, new things happen, and that's news. Be my reporter. Wanokutia msigano mazima, tufuna maulira okuva gy'oli omulabi waffe omulungi. Be my reporter. Ng'osinziira yonna gy'oli, otutuusaako amawulire agaba gagudde mu kitundu mw'owangaalira. Tetusosola ne bw'oba ng'oli mitala w'amayanja. From the four corners of the world, be my reporter via our WhatsApp number 0702 63 26 04. Be my reporter.